okubeera menyi amateeka yo kenya Nembuza ani akulembere gwanga lino oba muze kutesa muulirize temuze wano kunkanga wesibe biri labi mulungi ache ku midde ku Dota TV tukole atenga tuba tuli mu program ya fene nunji wesibe biri onaulira tuongele okutegeeza banna Dota TV mwena neba namatuga mwena ntinge nakuzo mwezi musanvu tugenda kubeera awo buwambo matuga ebitundu byawo byonna Kawanda okutandikira bwayise Kawempe eyo nayo na tugenda kubanga tukunganire matuganga Dota TV etugana ne activities ezimu ne bannabyalo oba n'abantu be matuga iranga mwesibe bilinga program eno bweri kuba Dota TV tumeze banji kali no recho ngenda kuzo mwezi musanvu tubeereyo nnyo ate nga byonna ebinabanga bigenda maaso tugenda kubiraga live we twagendedde mu kitundu kyaffe nga tuli mu kwogera kwezo ensonga ebibiina ebyoludda oluwabula gavumenti bebiina okubanga biina okukola ngaate bigenda okuteekateeka enkungaana olunga nno twayogedde ku ebimu ku bibadde mu meeting ebadde ku kitebe kya poliisi enaggulu era nga ebimu ku bye byebino wano biri mu lulimi olunyanyimbe naye nga tujja kusoma ebyo byenkizo olw'obudde okubanga program ya feno egenda maaso the NUP leaders should in all the notifications write officially to the IGP early enough as per the law to allow the UPF management to reply in time and copy their letters to the territorial commanders ekyokubiri The District Security Committee shall carry out an assessment of security at the venue and the route that the NUP members intend to use before the meetings. The committee will work together with the liaison's officer of NUP to agree an appropriate venue where police can effectively provide security. The assessment will be coordination with the town clerks who always grant permission for the venue usage. The NUP leaders will provide a liaison's officer whose role will be to coordinate with police headquarters and unit commanders regarding preparations of holding their activities and following up on security concerns from the party. Echokuna, the meeting urged NUP leadership to prevail over their members who were military insignia as this act controvert the law. Persons found culpable shall be dealt with in contrast. Regarding to the arrogated signification NUP terms by security was agreed that follow-up will be made by the director of operations and communication will be made later. Ebirala tugenda kubanga tubibateerako ku screen olw'obudde naye nga z'ensonga ennya ezirimu ezesimba era nga yebbaluwa oba byebimu kubiteeseddwako mu taba miruka abaddewo awo wennyini tulabanga obumenyi bw'amateeka bususse mu ggwanga lino oba mu bibuga ebimu ebya Uganda era nga bingi ebibadde bigenda maaso naddala sabbiiti eyo ewedde era nga tulabye ng'olunaku lw'olwaleero abalenzi abasatu abakwatibwa poliisi bakomezeddwawo ku kyetwaliise crime scene oba bwe baddizaawo omusango gwennyini ne babeera nga balaga abasirikale bitya bye bakola naye abange abaana baneeno be baana abatannaweza na myaka 2 oba myaka 18 simanyi kino bwe tuyinza kukiyita oba tugambe nti lyettemu oba tugambe nti livudde ku bbula lya mirimu wano mu ggwanga Uganda cause bobo tunulidde statement amyuka ayogerera police afande oruku wesigire agambye nti abaana bano abamu
bibabana abajja ku street nga ba miaka esatu kitegeeza nti babeera bayina experience ekyo gye bakola nti bebamu ne kubaana bano bebagenda mu gym nti batendeke ebikonde naye nga embeera eno bwe beesusse nga kiri mu baana abatannaweza myaka abiri olwo beba naweza emyaka asatu bana abate battabusi andi ng'omwami eyakubibwa awo ku bench Wanuka Street na buli kati tasobola kuogera wabula awandiika buwandiisi. Honorable Rubyayi awo wenyini wenjagala tuberenga tunnyonnyola omuntu ali eyo nti kino kigenda kuleka wa ng'eggwanga era kisiigidde kifaananyi ki abaana abalala abato bwe balabanga bato bannaabwe be bali mukola ebintu nga bino. Omanyi ssebo mulangira nga tonnaba kugenda ku bikolwa by'abaana ebyo bye bakola ebyokkuba abantu sooka weebuuze kiki ekireetera abaana abo okukola ebyo bye bakola. Yesu abaana bakuba abantu bababba babakwata embadiya naye kiki ekibaleetera okukola ebyo? Eggwanga lyaffe lino lye tulimu abaana tebakyayina mirimu gya kukola olwa gavumenti eno nti buli muntu yenna bw'aba nga alina k'atandiseewo ate tulugunya mutulugunye okumuggirawo ddala. Gavumenti ejja eteeka emisolo ku buli kantu konna, ejja eteekawo emisoso emiyitirivu ennyo nnyo. Honorable Rubyayi, abaana bano betwogerako tebannaba kutuuka kusasula misolo nti alina bizinensi emuggibwako omusolo. Omufuna bulungi ekintu eky'emisolo abaana bano sisuubira nti kye kibaleetedde. Tugambe nti emisolo bwe giyitirira obulungi nga bazadde baabwe babata nti bagende oba kibadduse ewaka koza abaana bano balaga nti baana ba ku street. Embeera eri mu ggwanga yesindikiriza abaana abo okujja ku street kubanga omwana ne bwaba wa myaka abiri asobola okufuna akalimu n'akola. Nze nakola nensoma nga neweerera HSC yonna ne neweera university yonna. Golozo omwana wa HSC emyaka emeka? Naye ebiseera ebyo embeera yaliko wadde omuntu osobola okugenda mu wino n'oyiriba n'ofuna oba mu kisenyi w'otadde akantu n'okola bw'oba oli Masaka ino otekayo omudala gwa chapati n'okola. Naye kakati ebintu byafuuka bizibu nnyo. Abantu enkwasisa gye babakwasisamu amateeka n'emisolo gye bateekawo nzibu wane Uganda. Buli kintu kyonna kyafuuka kizibu. Emirimu tekikyalabika. Abamu bw'olabawo ku street n'abakwata n'embaliya n'okusoma basomi. Basomi ne tebalina bye bakola. Bw'atuuka kuvuga kapiki ne kapiki bakamulemesa. Ate ne weekanga nti n'abaana abo balina ebikolwa ebyo. Oluusi bayitira eno mu bakwasisa b'amateeka ate ne babawo obukuumi. Ky'ova olaba nti abaana abo bakuba abantu tebabakubira mu bifo biri wala muno mwana wattu. Weekanga nga babakubidde ate babakubidde kumpi ne poliisi. Era ng'olumukwata poliisi ejja mangu nejja n'emutaasa. Oyo abadde abba oba abadde akuba abantu. Era poliisi ababba naye. Webabakwatira ababbi poliisi eyanguwa mangu. Naye ate poliisi omugiyitira ensonga endala terabikako mwana wattu. Poliisi ebabba nabo. Kakati enkwasisa y'amateeka. Ekibuzo kiri nti. Saba wenzi gyawo. Enkwasisa y'amateeka mu poliisi ereetera abaana abo okukola ki? Okuzza emisango. Singa gavumenti eno etereeza enkwasisa y'amateeka nekwasa abaana mu mateeka mu nkwasa entuufu abaana abo tebandibadde mu bikolwa ebyo. Yandibadde egenda mu ghetto wali abaana abo netetenkanyiza abaana abo nebatwala mu rehabilitation center nebabayigiriza ebintu basobola okukola nebatanywa njaga nebatalya mayirungi nebafuula abantu ba bulijjo. Ne mwana wattu gavumenti yesuliddeyo njogere batya gwanagamba tefuddeyo ku baana abo. Kati bw'otuuka mu kisenyi abaana bayitirivu nnyo tebalina mirimu. Kati omwana waba talina mirimu gw'ayagala akole ki? Ate baatuyamba gavumenti eno yakola omulimu bulungi nnyo netuyamba nti ekyokwerabisa kyo yakyekolera wakati kamera zo ziyasaako ziraga abaana abo nga bakola ebintu ebyo. Ate nno omwana wattu awo tewali gyebaziza bwebaza bwe zimala okubalaga nti bakola ebintu ebyo ne babakwata ate babateeka ku poliisi tebasulayo nga bano batalio nkira n'obasanga ku street bano bamaze omanyi bino byetwogera bano bamwami Shafiki engeri gye bali mu gavumenti yaabwe balowooza tubawaayira naye nga ge mazima kuba kakati tuli mu gavumenti ng'omuntu abbira omuntu piki ne basiba gwe babbidde piki
ate kwa biyako pichi ni wamutana kwa biyako pichi ba musiba ata biyako pichi na wamutana atayaya bize bibao otunulira omuntu obumenyi bwa amateeka ngate polisi yamba kabo abamenya amateeka nesiba omuntu kwa ziza ake chikorobiru atenge yambo na koze chikorobiru chamukisa mulungi nti tulinomu kubakwatisa ensonga za security mugwanga Uganda iranga twagala okubera nga tulaba nti RDC olowooza mpenda ki ezirina okubanga zitemebwa oba tugenda kusala magezi ki kubanga tulabira ddala nga bana abaana bato kyamukisa mulungi nti wangi w'olabikiddwako nga oli mu bumenyi obanga ogezaako okulungamya abo abavubuka era ne bakwatibwa kozibi ebimu bibaddenga mu mawulire naye ku kino ekyazze nti bali tubaddenga tulaba bantu bakulu naye ate kati bano baana bato nti myaka 16 obo nfuna bulungi naye anziza nnyo naye anzenge ekibuuzo ndowooza nze nakitegedde bulala naye era njagala nkidde munga nakikoze eki bwewabadde okitegedde olowooza nsonga kyereetera abaana bano okuba nga bakola ebiki ebikola ebibakola ku myaka emiki emitejo omuzungu ekisooka akiyita upbring enkula omwana gy'omukoze eki gy'omukuzizzaamu bazadde bannange abaana tubakuze tubateeketeeke mu mbeera esuubira okuba nti yeeyagaza omunaku n'omugagga olaba omusajja ng'ajja n'akagaali nga kuliko omukene n'ennyaanya n'akuba kkengera omukyala n'avaayo n'agikola ki gaali n'agiyingiza n'olaba omugagga nga bamugaanya omuggulira ku geeti n'ago batayagala ajja gikola ki ajja gyeggulira n'olaba embeera ezo eziri awaka so olwokopeyalinga nti abantu balina byakukola naye nga PDM weeri n'emyoga weegiri ate naindingapo nga abakazi abakulu bakoze eki babawasizza so upbring kintu kikulu nnyo ekirala media diversions ogenda kugimpa kamaliza point zange abaana abasinga balaba firimu ezitali centered mu nsi yaffe ya Africa nebalaba escobar nebalaba ani yakolanga bwati nebalaba martial arts n'agamba wenkuba ono omuntu teka etwala ki ekintu kino naye ate tulabanga waliwo n'abazadde abasindika abaana mu kkuba ebikonde naye olusinga n'abaana babatolokako ne bagenda anti waliwo omuzadde ate nga tagenda kusobola ku maintaininga mwana oyo okutuuka ku kiri kyayagala bamutuusa n'omubbi bantu babiri banjawulo omubbi owa bodaboda n'abbira ku pikipiki baki banjawulo bodaboda guli mulimu omubbi wa pikipiki akozesa bodaboda okola ki okubba emmoloka emmoloka wekola robale nga tebagigambanga nti emmoloka ababbi b'emmoloka okitegedde so njagala otegere walo drugs ennyingi ezizze mu baana ebiragala bingi batandise n'okukola cookies ez'enjaga basaza amagezi gonna kati etteeka baaliteekawo ne baddira buli kintu kyona batekamu ki laziness obutaagala kukola nze njogera facts si kugamba mu bino kubanga njagala omwana ali ku tv ku delta tv yaffe nungi abeere nga asootegeera ensonga ezikufuula omusajja abala bagukola ng'omuze omuze guno ogumu guba musikire omulala eria mwali alina gwalaba peer pressure n'ebirala nebiki n'ebirala naye njagala nga nze head security mbagambe ensonga zino ekisookera ddala security begins with you katonda nkulaba ng'akwadde amannyo naye ogogasenyagage ogogasenya gugwo era wogayalira amannyo ogasenyaga gajjamu ekiwuka era njagala kugamba muganda wange ono wa Nuupu nti Katonda atonyesa enkuba naye muneyeteeseteese okusimba oba okusiga era yafuna mu sizoni yaki yenkuba bw'oba onoolowooza nti okusoma kwe kuwa omuntu w'amagezi okoolisa ng'omusomesa asomesa economics emakerere ne bamuwa akaduuka ka liteero ne kamugwako ojja otegeera nti ebintu bino bikyuka abantu abaali basuubira nti ffe tetugenda kwogera bigambo birungi byatulimu katonda bitegeka ki era nga bisobola okuba nti osobola obijjamu kubanga tolina ati esobola okugyako nga omutima gwo gutaddemu bukyayi n'ebintu ebitambula n'omwana myaka gy'aba abikola ki ababimanyi ababiraba kwadde ekizampo ya katonda atonyese ki enkuba era agenda okutema enkuba mu ttaka n'asiga era n'akola ki n'akungula kakati gw'oba osuubira nti gavumenti egenda kukugamba nti okwana omukyalo omukadde myaka 6 n'ogamba ezo rights zange in love
awana wala abatu basukola ki batawanya to complaining nga butazala tokobera ngola ki butaza kubanga oyingirite age egeze mu menopause ebyo kuzala bikole ki byesonyu webiko omukwano ogwenyetere oberemu ene sawa sebo muto wange oba mukama wange oba agreement wange sawa yakola government where are you government etade all conditions okulaba oba mujire mu de million age nga yabwere president mucha amugamba chiku chigambo cha PDM nzeru gwa George eruzira mbuza RDC ambulire ko bibina bimeka ebina okukozesa etteeka lya asomye etteeka liliwa elya poma sebo kweyanziza nyon kweyanzenge owe NRM owe FDC owa Jema owa DP owa Subi nabalala mwenna mwino kose etteeka liliwa olaba likola ku bantu bagenda kusinza Katonda mu church abasajja b'ebisaawo abo babukinga ne bawandiika ebbaluwa zaabwe era ne bazanya abalokole ne babukinga mpaka tenti ne zigenda na kwezi biri mpaka we bajja ne bakola ki sebe teeka likola kuli munna Uganda nze Kasirye Samula Kansala to Bina Chifuma Nagalama Town Council 2026 RDC kamera ezo nga zasobodde okulaba abo naye abakuba amasasi nga bo tezibalaba neyanziza nnyo neyanzenge kati nabagambye nze ndi wanjawulo njagala kunenya ne sekunenya yenna abasajja bange ababeera ku kamera ekisookera ddala obumenyi bw'amateeka okuggwaawo olabanga ekifaananyi kizannyibwa oluvannyuma ate nga siini yabaddewo nga ne kamera zikola ki nga weziri kati nze mbagamba lwaki mwebaka emisana president ataddewo kamera ziraba abantu mubeerenga mulaba ku kamera we muti sinariyo yegenda otuukawo ng'okubira RDC simu okubira osesimu nti baba li bamukola ki tukwateka abantu nga bakyali babisi so omwana oyo mwagadde nnyo eyo bulemu y'amaanyi nnyo ku bantu abali mu kamera era nze nga head security na cautioninze dda abange n'ekyo kyo biri nasana nze ndi hand zone lwaki zikwata bakubi bambadiya kyembadde nkugamba n'abamasasi ababugibwe tebabakwata waliwo batakutte wano kyeggambye nti nze njagala nnyo babeera alaati ku ki ku kamera balekerawo okwebaka obayeka wukuumi president gwe yali ayogerako line eggwanga tuliteeseza ebintu ebituwongerayo tomorrow nga oba olaba RDC nga butuufu asaanidde okuba ki RDC bw'oba olaba omuteesa ngaono nga asaanidde okuba mu position ye nti honorable kubanga nze nkugambye eyo nsobi okubeera nti batulaga vidiyo ez'oluvannyuma ng'ate kamera ekola ki nga weeri nga kamera weeri nze njagala tulabe kamera eyo nga bagamba ololo endulu iri wali kamera ekoze ki ekwata omuntu mukwate kubanga webaali walo polisi so sengono yakuba ya communicatinga twali bakutte nga n'omusajja akyakola ki so neyanze omuteeso oyo ono mulala agambye nti nze Kangave Fred MP to Bibukoto East ntaddeko nnyo nebaliza musajja wange oyo bwe twali luli ku program kyenjagala okubeera nga ngamba naliko awo ku parking kadde ne banziba kesimu nebwe nagenda ku police bambuuza olwokuba baali bakimanyi nti ndi mu scoutu bambuuza ebadde simu kikaaki era mu dakiika zaalinga abiri ng'essimu eyo ngifunye eyo civilian intelligence kyeŋŋamba buli muntu mu security president waffe ow'eggwanga ali mu buyinza because yakoza kyebata civilian ki security intelligence kati intelligence weeri era o networkinga bulungi nnyo nokka ku grounds era ogenda okulaba nga polisi yanebate kati wali ku Arua Park gwe baguba ne bakola ki ne bakwata polisi yamukwata bantu kwekolako muki kwekola mulimu so sebo mu scoutu wabadde lake webaze Katonda kubanga toli boxer tolina mundu gy'oli naye okujjako akaggo kokola ki kowuuba naye gwadde mukisa gwo nga Katonda tanda kukkiriza babitwale n'olw'ensonga eyo weebale ku bantu wabadde n'abantu bewayanguyidde mangu nnyo ne basobola okuzza ki essimu yo era Katonda akyali naawe tukweyanziza nnyo ssebo RDC abagenyi baffe be tuli nabo mu studio olwaleero nsuubira nti battaanyizza ku nsonga ez'enjawulo era nga honorable Lubyayi nga tunaatera okuba nga tumaliza programu eno biki ebyo ebitulanidde okuba nga bituukibwako ate era osiibule na abakulaba wano ku Dota TV
njagala okwongera okwebaza abo nabo wadde obudde bwabwe ne batulaba ate ne batuwuliriza nala disokkiriza okubeera nawe nala disi musajja munene nnyo okubeera nga ze wano nayogera ebyo birabisa gavumenti yaabwe era nga bwe mbikoonyeeko ate nabiweerako obujulizi n'agamba nti n'abaana bano bakubye abantu babakubiddewo abaddewo poliisi n'ajjirayo ddala kali ke namugambye nti ababbi n'abakola ebikolobero babikolera kumpi ne poliisi ekitegeeza nti poliisi yandibalinamu ki ne katonda alekawo amakanisa n'emizigi n'abantu bayingiramu so RDC nkwebaza okukkiriza ebyo gavumenti yamwe byekola ki byekola ate nebikosa abantu naye nze no nandirowoozezza bwe nti nti lino eggwanga lyaffe ffenna teriinaako nnyinilyo nti oba lya muntu omu oba babiri twandibadde tufuna obwenkanya mu ggwanga lyaffe Uganda naye bw'otunuulira ebizze bibaawo ono tewakyaliwo bwenkanya amateeka gakwatako bamunabamu abala tegabakwatako sabala DC mutereezeemu enkola eyo nti amateeka gatukwate ffenna so tegakwatako bamu ate negaleka abalala ekyokubiri engeri gy'otuukirya pulezidenti nti tufunye obuzibu obaŋŋame nti tukulemberwa abantu abo nga pulezidenti Museveni engeri gy'otuukirya pulezidenti Museveni situukira nko kyagulanyi tangaza nti engeri gy'atuukirira pulezidenti w'eggwanga Uganda sabala DC tufunye obuzibu mu gavumenti yamwe olinako obadde otegeeza pulezidenti ki sabo gwatuukirira yani atuukirira ani sabala DC ekizibu kye tulina wano mu ggwanga eri abantu abatukulembera nti tukulemberwa abantu abamu abasaanye okukulemberwa n'osanga omuntu nga bamuwa ekifo naye ng'ekyamazima sikyasaanidde okubeeramu gambling mu gavumenti eno esusse gavumenti eringa yatandika okusasula obusasuzi abantu ebikolwa byabwe bye bakoledde gavumenti ne babawa ebifo otunuulira abantu abasaanidde okubeera mu bifo ebyo nga si be babirimu eggwanga gye liraga kyandibanga waliwo ensobi mudakiika emu beramba era osiibule n'abatulaba mugenda kwekuba ekigo kubanga guno omulembe gulina bannannyinigo ate balaba nnyo ate bagezi so mwebeereremu nga pulezidenti waffe bwe yatugamba nti twebeereremu ffenno twebeerera mudda ono nno we njagala okugamba nti abantu bonna mu Uganda mwebeereremu naddala bakimanya akabonera ku mulundi guno mwebeereremu mulonde abakulembeze ab'ensonga abanaasobola okwogera ensonga eziri mu muntu wa bulijjo so si kwogera nsonga zaabwe ate abanaalaba amazima ne bagwogera abanaayogera ekiro era ne babyogera emisana so si kwogera misana birala ekiro ne boogera ebirala njagala okubasaba n'okubategeeza nti 2026 kimanya akabonera nkomawo temuddamu kukola nsobi nga gye mwakola wano nno njagala okusiibula mwenna abawaddeyo obudde bwammwe ne mutuwuliriza ate ne mutulaba bannabukota association mwebale nnyo puloguraamu mugimazeeko nga mutulaba nga bifamire cooperative kali kutanda ebyo nebina byabwegasi byonna ate bifaayo nnyo okulaba nga bigoberera TV eno so mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo ate mubeere nga mulaba Data TV puloguraamu zaayo zonna erinnya Lubyayi Hassani okuva mu kimanya akabonera 2026 omukulembeze ow'ensonga nkomawo okukiikirira Delta TV thanks for the show mukulu RDC yeebale nnyo okutembeeta boss we naziba abantu amaaso gift wa mulangira e Dubai ozibye abantu amaaso neyanza neyanze nge era mulangira oyagadde kunkuba pakati naye ndi boxa mutendeke osanze gadi nga gyezirisebwa mukama wange webale nnyo webale de Dubai mulungi mubeere bulungi naye enjagala kutwala mukisa guno okusiibula abantu baffe bonna abalaiba TV tetulina maanyi tetulina kyetuli okujjako nga muteze era ne mutulaba era tusaba obuwabuzi bwammwe ku buli saawa nsaba buli wabyabufuzi ensonga z'abantu azituukangako
aleme kudda mukwe rumaruma wabula ayamba abantu ba wansi katonda teka mbifo bino betulimu for a reason si kubera anti tufuna mwate ebyaffe naye njagala tuwadde ku mboza za security njagala ngaza head security njagala bagamba abantu bangamba sibula security etandika nawe njagala nnyo mukose intelligence ye ku kyalo eya police n'abalala musolo kumanya okumalawo obumenyi bw'amateeka watch baita neighborhood watch buli neighbor lwacho bane neighbor gotamanyi bane buli muntu afe ku neighbor we enyingira gya yingira embeera gya abeera emesa gye sibira mu nyumba n'ebirala alertness okubeera anti bowulire kibwatu kakati saa zino ababomu bazze bayingidde Uganda era twebaza gavumenti ya Uganda okuba nti yabeŋŋaze mu mbeera left and right naye owulira ekibwatu kati bagamba kudduka ategendayo wabula sooka olinda abakulu ba poliisi ne intelligence organs endala zisubire nga zisobola okugira balandlord mbakubiriza okuba nti muli gestalinga abantu bammwe ku byala abazze nemutafa kubapangisa nyumba nga tomanyina ku kyalo gyavudde oba amugoba n'emize emirala n'agiyingiza waki awalala mbakubiriza bannayuganda banna yakawaali ne twefiirizeeyo ka unit kamu mu nnaku ssatu kabeere nkabigenda ku security lights ewaka ababbi bano baagala nyenzikiza batya baagala nyenzikiza batya lights omuntu yonna alina obusobozi baina balubu ezitundibwa maduuka balubu etundibwa matuuka nga eyaka nenga ya kamera egula omutwalo gwa sente ogwo omutwalo gumu njaga mbakubiriza light ezo muzigule era zibeere nga zibukola ki zibayamba wano wenkubiriza nno poliisi yaffe eya Uganda ennungi nti ba IOs baffe tusaba emisango gye mba muleese mugikwate bulungi paka egigendawo omuwabi wa gavumenti bulungi basseeta tonne baffe baleme kulwisa files affe finika alajika IC basseeta tonne baffe baleme kukola ki kulwisa files affe abantu bafuna obwekanya ng'obudde bukyakola ki bukyali abalamuzi baffe abeggwanga mutukolera omulimu gw'ebbeeyi ogw'amaanyi abasajja abatukoze ebikolobero mubalabirenga ddala mubasibe kubanga eggwanga kindi kyabeetaaga ekyapeninga kwara disitulikiti kapeninga kujjajjaawo njaga kusibula bannayuganda mwenna omuweereza waffe ono omulungi n'abadde mu kamera of course ne TV management mwenna mbeeyanza nnyo okunkyaza mbasaba ensonga we ziti mutuyitenga tujjewo obulimba bw'abasajja bano tubeere ng'eggwanga lifunamu ekirungi ku lwakalwa n'ensi yange sigadde nze nsubuga Shafik Ali RDC Nansana Municipality tumidde abaana bange ekitende ntumidde ebunnamwaya mbaagala nnyo mbaagalira ddala may God bless you amen obadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde yonna